Government ya miokugina maso kogereza gani nabasomesa bali mukedi mo kulabanga badda ku mirimo ngebyo kubyongeza omusala byakutunwa mu akwe byensimbi okujja olabira bino nga kedi mo kabasomesa ba arts kagena kwata sabiti yokusatunga entabwe yava kuongeza bannabo aba science omusala okutuuka ku bukadde muna ekyabaluma kubanga bonna bagula mukataleke kamo ebintu minisita w'ensonga z'abakozi ba government Mululi Mukasanga asinzira mu lukungana lwa bannamawulire ku ofiisi y'Wandegeya agambye nti enteeseganya zikyagenda mu maaso Mululi agumiza nga bwe wataliwo agenda kugoba ku mulimu nga bwe byogerwa kyangu nnyo gati kakati bino biri bwebyo suuke tulabe obudde bwe bunaazibira eyi kakati eyi abazzeeyo bali bameka abatazzeeyo bali bameka tulabe then ekyo kijja kutuwa ekyokukola naye kati siza ganti ate kakati nti ati kakati awo kitegeke nti abo bagobeddwa kimwanguyiriza ki bintu tulabi atanyiza lwaki bayongeza abasayansi kyokka akademi abasomesa ba sayansi masomero ga primary tebagenda kwongezebwa okutuusa mu 2026 kubanga bangi nnyo gavumenti yeetaaga okuteeka ennyo kati tuli ku baana aba secondary n'omutendera ogusukka kugenda agula okuva ku secondary kubanga awo sayansi ensalosalo ziba zirabise bulungi naye wano weetaaga galubindi ate ezaamaanyi ennyo okulaba nti sayansi ali wano oba arts ali ludda wa wano awo tusooke tuleke Mululi awabudde nti singa abasomesa banaaganira ddala okudda mu mirimu gavumenti ejja kuba terina kirala kizaako okugyako okubagoba olinaga nti nze nkombye kwerima ndayidde sikyaddayo okukola ki kukola okay fine amunaye bw'oba oganya ate tunaakola ki ate tukuwalirize kubanga wano tewali tteeka liwaliriza abantu kukola ki kukola ebyakasanvu byakola ki byaggwawo okusinza ku minisita ebiseera by'eggwanga biri mu katyabaga singa akeedimo kagenda mu maaso kati tuli ku baana aba secondary n'omutendera ogusukka kugenda agula okuva ku secondary kubanga awo sayansi ensalosalo ziba zirabise bulungi Ismail Nsubuga yakusakidde gure ino.